Ab'ebyokunywa mubeere ready. Okumanya Museveni yeekaza, ali mu kuzannyira ku mulambo gwa mukyala we, aguzannyisa byabufuzi. Omukazi yafa dda, sibo n'amulonda ku kabineti nga minisita, n'amukomyawo. Kiki kyatya? Agamba Bannayuganda ne babika mukazi wange nti ddala afudde, enjaguza Bannayuganda gye bajja okujaguza ejja kuleetera ensi yonna okutegeera nti banneetamwa dda era mbeesibako bwesibi. Kaakati ssaawa zino abavuga mpola mpola mpola, ali mu kubamanyiiza bagende okutuuka obbika eddambu nti anti gundi azikidde mukyala we, nga mugamba bugambi, aye ebyo twabitegeera dda, eyo yafa dda, tukimanyi, twabitegeera dda. Wuliriza, mulina okubeera ready. Eyo serebula agitya nnyo. Eyo serebula eyo ekyasibye omukazi mu firiigi. Nabagamba omukazi yandoosa naŋŋamba, "Bannange Kisekka, muli balwanirizi ba ddembe, ndi eno mu firiigi, obunnyogovu bunzita." Nkubuulira, kaakati saawa zino omukulu yalonze alinganga acting minisita w'education oba acting, mulina obugambogambo bwe mubituuma awo. Owulira muyingo, owulira kati baagala gezaako okulaga nti omukyala tannafa, abadde mu ddwaliro oba akyali mu ddwaliro oba akyali mulwadde. Owulira, then bagenda otutuuka okubika omukyala nga ogamba, "Ffe twabimanya dda, twabimanya dda." Eyo serebule agitya. Serebule yekyasibye mukazi we mu firiigi. Njagala mutegeere, ayagala kubajja ku celebration, nti celebration eyo Bannayuganda senga mugikwata bulungi, esobola osindika message world wide nti oli okumanya bamukoowa, mukyala we yafa, buli omu yajaguza bujaguza. Osegedde, akitya ekyo, nkikubuulira, bakitiira ddala nga bw'okiwulira. Omusajja omugezigezi yawandiise n'agamba, abadde attanga bakyala ba banne, abadde attanga bakyala ba banne, kaakati saawa zino Katonda atuuse ku wuwe. Owulira, abalina ebyokunywa mu bitegeke, ebyokulya mu bite, olwo olunaku beerako ne data wo nga we emergency. Tetwagala kutuuka ku olwo olunaku ate ogambe bw'ate data nali siina. Aa, tetwagala kutuuka lunaku olwo ate ogambe nti ate kati anti saasala kakoko. Tulina okusala eyo celebration. Ekyo nkubuulira. Hey, eyo celebration njagala otegeere nti twagala tumukube kye bayita celebration. Tumutiisa n'agaana omulangirira. Kakati myezi 3 tetumulaba. Sebo omusajja okumanya Museveni yeeka. Eh, banna sebo n'amulonda ku bwa minisita. Uganda bannange, minisita wa education Ddambo. Bannange, ayina akakoko katereke, ayina akabuzi katereke, ayina akate katereke, abali b'obubizzi mwenna mu butereke, ab'ebyokunywa mubeere ready. Okumanya Museveni yeekaza, ali mu kuzannyira ku mulambo gwa mukyala we, aguzannyisa byabufuzi. Omukazi yafa dda, sibo n'amulonda ku kabineti nga minisita, n'amukomyawo. Kiki kyatya? Agamba Bannayuganda ne babika mukazi wange nti ddala afudde, enjaguza Bannayuganda gye bajja okujaguza ejja kuleetera ensi yonna okutegeera nti banneetamwa dda era mbeesibako bwesibi. Kaakati saawa zino abavuga mpola mpola mpola, ali mu kubamanyiiza bagende okutuuka obbika eddambu nti anti gundi azikidde mukyala we, nga mugamba bugambi, aye ebyo twabitegeera dda, eyo yafa dda, tukimanyi, twabitegeera dda. Wuliriza, mulina okubeera ready. Eyo serebula agitya nnyo. Eyo serebula eyo ekyasibye omukazi mu firiigi. Nabagamba omukazi yandoosa naŋŋamba, "Bannange Kisekka, muli balwanirizi ba ddembe, ndi eno mu firiigi, obunnyogovu bunzita." Nkubuulira kaakati saawa zino, saawa zino omukulu yalonze alinganga acting minister we education oba acting, mulina obugambo gambo we mubutuuma awo. Owulira muyingo, owulira kati baagala gezaako okulaga nti omukyala tannafa, abadde mu ddwaliro oba akyali mu ddwaliro oba akyali mulwadde. Owulira, then bagenda otutuuka okubika omukyala nga ogamba ffe twabimanya dda, twabimanya dda. Eyo serebule agitya? E serebule yekyasibye mukazi we mu firiigi. Njagala mutegeere, ayagala kubajja ku celebration, nti celebration eyo Bannayuganda senga mugikwata bulungi, esobola osindika message world wide nti oli okumanya bamukoowa, mukyala we yafa, buli omu yajaguza bujaguza. Osegedde akitya ekyo? Nkikubuulira, bakitiira ddala nga bw'okiwulira. Omusajja omugezigezi yawandiise n'agamba abadde attanga bakyala ba banne, abadde attanga bakyala ba banne, kaakati ssaawa zino Katonda atuuse ku wuwe. Owulira, abalina ebyokunywa mu bitegeke, ebyokulya mu bite, olwo olunaku beerako ne data wo nga we emergency. Tetwagala kutuuka ku olwo olunaku ate ogambe bw'ate data nali siyina. Aa, tetwagala kutuuka lunaku olwo ate ogambe nti ate kati anti saasala kakoko. Tulina okusala eyo celebration. Ekyo nkubuulira, eyo celebration njagala otegeere nti twagala tumukube kye bayita celebration. Tumutiisa n'agaana omulangirira. Kakati myezi 3 tetumulaba. Sebo omusajja okumanya Museveni yeeka banna sebo n'amulonda ku bwa minisita. Uganda bannange, minisita wa education Ddambo. Bannange, ayina akakoko katereke, ayina akabuzi katereke, ayina akate katereke, abali b'obubizzi mwenna mu butereke, ab'ebyokunywa mubeere ready. Okumanya Museveni yeekaza, ali mu kuzannyira ku mulambo gwa mukyala we, aguzannyisa byabufuzi. Omukazi yafa dda, sibo n'amulonda ku kabineti nga minisita, n'amukomyawo. Kiki kyatya? Agamba Bannayuganda ne babika mukazi wange nti ddala afudde. Enjaguza Bannayuganda gye bajja okujaguza ejja kuleetera ensi yonna okutegeera nti banneetamwa dda, era mbeesibako bwesibi.